5 years, emiaka etano we do kuva radio we yafa. It is not funny, but to celebrating our radio ever since we yakubwa na bera ku kitanda birthday ye ne musanga wo na bera ko paka lu yafa. It is just a journey of what happened paka makati paka buli kimu kya siringiwa of 3 weeks ndi baba amba week ewedde nazalibwa week eno week yaddako nafa. Oh. Emiaka etano, emiaka gye emirala gye yandibadde awezeza mwe gimusanga. So it is radio. Ebigambo bingi, memories zikyali very fresh, kiwundu kipya nnyo. Kiringa kya happenings ewoggulu, bingi bye tugenda okwogerako n'emboozi endala nga zigenda okujja. Tukaniriza ku channel yaffe, Dr. Kwef. Thank you so much for subscribing, for watching. Si kunyumirwa bunyumirwa, n'ekikulu n'okuyigamu n'ogamba bana abantu boogera sense balina kye bangattako kamba. Let me subscribe. Let me also tell someone else to subscribe. We are here once again okwogera ensonga. Dr. Kwef, yo, emyaka etaano kuva radio we yafa. He lived for so many, okay, bobango kuzemo inzo gamba for so many years, but we still needed him. Emyaka jali bobo oli muto olaba mingi nyo jiyabeerawo. Boba like okutandikira n'abantu abali mu age group ye tulanga emyaka gyali mitono nnyo ndekine kukye yali akola omanyi ewantu olwawo nnyo nga toyinawo omugaso ne bwoba oyinawo omugaso oba tonnalwawo like ng'omugenyi bw'okyala ewantu olaba buno bwana ebaweereza okukyala ewaka olutuuka bwe kati bwe kakakakola akola emirimu nga kayamba ewaka omwezi mulamba gwe mumala nako mama wako bw'akuba essimu n'agamba ne hafi oba piki kyoyoakomewo olaba bane kakajye omugambo ne kakampe artist ewiiki ng'olaba baakakakuwa kuba kayina naye waliwo omwana gwe bakuwa ennaku ezi noga gundi ukozi wali ogambye mwana wo naluddeyo nnyo eno mwana ye kanna abeetaaga nga omukooye so kati wizo radio ebbanga lye yabeera naffe okusinziira ku bye yali akola potential ye yali tono nnyo akyo kye kisinga okuluma mu byonna byonna kye kisinga okuluma era wabeerawo ekibuuzo singa wali singa tuli kuki singa nabeera singa and also that instead duka speed ya man actually when you were happening in music industry and never gamba ha no la comment singa radio yaliwo wa yali badde agamba cho yali badde akola chi saimo ya tero chiko isambo ne radio ne we bakanyo abantu bali eno batuzanyira ko toto zuku kaya de but time radio we yafira we yabirirawo actually nze nafuna tuli batukuzeyo wakati banja bafuna mukisa tuli batukuze nga we 90 years nga we also have a lot of people to tell nga tuko zisa stage ngamba actually nafuna ko mukiso kukola ko ne radio ne katoso akikoleza kuba buli omu yagufuna abantu banji bachaliwo nti radio nakola ne mu amnesia mu radio and wizard night ne sobola nakuvayo ko zibanji era sirika ninga tamulira nkata mlabanga ne buli muntu eyakola ne radio bintu bingi byakiriziganya nabogera one okujja kwa radio was a fresh breath mu music industry kubanga kiriza gana radio omanyi buli nze banga limba demo mu music industry abayimbi bajja basatu era olutalo lubeera mu wakati wa basatu tetunafuna kondoza kaseera nga abalwana bali bana mu generation yaffe ffe twagenda okuzaalibwa nga waliwo kasozi kafeero basudde era emboozi yadde wabadde waliwo mu generation eyo waliwo abayimbi abalala naye waliwo basebata waliwo baani simanyi lwaki sebata tebamuinkludi actually sebata yali before them yaliwo before those before them bagenda okujjangu redi sebata ye ayina erinnya era ti bano bagenda okujja kwa bajja mu myaka gy'ekinaana nga giggwako actually bw'okyogere kiringa ekiraga because Basudde yafa Kafeero nafa ani omulala gogambye kasozi ne bonna baafa kati tuyina picture gye tulowooza nti baali bakadde tusebata for us tumanya abantu abakadde be bafa baali bato nnyo bonna tekuli yaweza 40 years wow
kafera afudde wano 2008 nga tannayingira 40 ne basudde we yafiira teyali tannaweza 40 years ne kuba yazaalibwa 1958 yafa 97 ne kasu, kasozi yafa ne wayitawo ebbanga ekinene nnyo lya mwezi nga gumu oba ebiri ne basudde n'afa. Abaliwo gye ebiseera ebyo nga bafuna obuzibu era awo bagambira kasozi amukimye kasozi akimye munne omanyi baalina embiranye y'amaanyi nnyo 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 era bw'osoma ku biifu tuba ti mulina biifu ya Magere n'ekamwokya obyo biweera ku biifu y'abali abasajja ennyimba ze beekuba bw'otunula mu kale zino zaagala okwenkanamu naye ziri zaali ndala nnyo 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 so kati abo basatu ne babeerawo then ne tujja bwe bamala okufa ne tujja mu myaka gye 12 ne tufuna Bobi Wine Kamilioni Bebe Cool ne bajja gwe nga ne bali abasatu kyali kizibu nnyo okupenetrate nga okubayingiramu ya kintu balinga nga bakyo kyamala banga baddayo oluma at some point I think as in high Nando's after me high school nga ne ninga ne abakulu bana balaka bayina gye badda ne bateesa mbukole kino ne tukole Adenga bifu yali wali. Byomu yamanya position ye. Netan ko kogerako nabo nga bagamase we npala na yaddala. Paka dakatero mala kulaba ino bukuru no manya nti byaddala. Era buli omwa ina party ye gyazanya. Ngera kasozi kafero ne basudde. Kafero yali mukwano gwa bonna. Yali mukwano gwa. Ali nga tabaganya. Yali mukwano gwa kasozi at the same time nga mukwano gwa basudde kati yenga wali awo. Nga bolaba kamiri. Achusa kala abizuza abizeno neri amiri taina logama ti permanent enewe chiwatule bwamuyagala akera kumaza da muisa mu masini no mulaba nga tena bali de bonna birthday kati ye bwatu ye kamiri ye ye kafero kakati chali kizibu nyo ebiseda byabo kubaisa mu tioni ne ready and wizo bajja ne batukakanyiza ku muyaga ne basetulako omu gwe sijja kwogera ne bamuzza mu namba 4 ne batuula mu namba 3 ku malebanga bamuse kyekyokka ligase yabo bwetandikire era omuntu bwa mpulira nnyo ababuuzi waliwo kati debate ebeerawo is radio a legend yes is a legend legend yani gwegenda ogugolingawo ojja kulaba legend yani ya setula gwe kibayita ku setula abasajja basatu no setulako omu at a certain point ne namba 2 no muterete ningako no mugango kutwala echo namba mwecho it was a mark on this industry but also I believe abantu abo securing those places wali you know kola ebisinga ku music thank you erabo era radio erango wa music wajana ku yuya yuya boss okubera mwaba basatu it's not all about vocals era chovola mu mulembe gwabwe baba kubaawo tugezenga bana basatu ebali wontu gamba nti kasozi kafero basudde bavuddewo Bobi Wine Bebe Cool Bobi Wine Chameleon Bebe Cool nabo batubaziza ali ebali basatu kya baddakaawo abasatu bandi badde Good Life Lutaro na Kenzo kwabe bagira mu period yemu kati nobuza kati tetudda kwani asesetula nti bano bakola a lot nti David Lutaro it's all about vocals yes era toli muwulira nga akoze anything beyond kuyimba era ye ekimweyimiridde ebbanga lyonna gubadde muziki gwe simanyi oba abaana abato kuffe bananyumirwa music industry waliwo time we bafulumizanga baziyita batya calendars not calendars ebyo bipande ebyo nga kati nga waliwo bato ya nyumba bato ya bakazi balungi bato ya I mean they cutting even if you don't understand music there's something that is going to make you support your artist lines and work amini waini nyumbe seguku ne tuva mayuma tugenda ko ku beach Bobi Wine ali atoli akabeje Bobi Wine na tutwale busabala Chameleon nagula beach balwo ni yanga ka beach onja kutwala je Chameleon nagula beach niragadi yao ewe erabo bwere busaba lagadi na yayi nawo beach kati bya beach ngo musajja abagamba nze ndi ki watule ne amugamba gwa wasikira wo busikizi fefero twakola ne tugula ne tuva ku beach ne tudda ku mamotoka ama motoka escalade ya Bebe Cool hama banga bajita bafude yingidewo bafude bafude yeli enkade ya soka wa makati
kati wama banyumiza bafude rambo at some point bebe was called bafude aha kana ingiza o hama kati yemolo kaji baita bafude yali ya green bangambe nako anja kuko no honestly no alwe ya nyumiza by then ali manyi bafude is bebe kulizi nickname ni bangamba no yali moto ka ye yali moto ka ne linya yasoka fulu mya luyimba eh bafude abasinga balokera bafude kati nalete ye moto ka it's a Range Rover bwagireta zari zari ko ngeno mumanya obulunji nga bandi etanso imba kwa amnesia katinga jana akoloza hama ne tokotera kati before that omusaje gutaitu manyavuga hama yali ragadi eh yali ragadi lakanya yali tokotera machi ndio yaka center arudde nako yaddala kati kamili yao ye bisere yavuga moto kati kamili waletere skalidi yona ye ezenziji wa guru gwe tubamanya obuza nga bali ku ntebero ni bakubulira olunaku lwesoko okuyita ku ntebero yavese gukunga nzigi ziri waguru ngavuga speed ezi jamu ngali muri sebo owa yakala jamu muzeo owa jina ababana banyumidwa obulamu bwa industry kati tuva ku moto kani tudda ku ntaro ala bachala ngumi ono bwa musanga na bololi bwa musanga na mukuba awu nibatu vuga wani asinge amanyi ngabaga makamiri bamkwatira bukwatizi bakubo bakwatero lero na jana kupiko ebikonde Naterera. Kone buzanga kamiri. Naga kamiri yakubye bebe kulu. Kamiri yakubye. Nube ne kamiri oyo. Oyo bisera twayi tubera wakaliga. Kati wakaliga obokirirango vaku bovaku rubiryo. Okirira bwoti. Basi ziva waguru eyo. Yazikire msingi. Kati empewe eyo. Kati aduka kamiri oyo ne bomuyimirizawo. Empewe yakalize mpuwa na gweri. Dale bya dala. Yakubya ninge labatu ne batugamba a a. Kamiri atamula nabantu. Ne bakukwata ebati. Nazako. Ne tufunako ebikonde bye. Waliwo ebikosi. Aha. Scroll, Gagamel, Smile. Nidwe naira. Ngati ebikosi bya ddala biwera. Ya. Nga kamili. Amanya abana b'ennaku zino. Ekikosi kya Spice kyogeno sange wa Shiba. Salenge wa Sasha Brighton. Yes. Teba chaina teams. Bayana baina teams nga zi die hard. Nga gova ku fire base. Elimu Bobby Wine. Elimu Butch Amani. Elimu ba mkwano gwange Caesar Mani kuganga actually fire base Casanova bana yali yegwe mani umaiti mi era omuntu ze ngamba nya abantu generation yaffe yeah. Bobo wali tochegera music wakati wo mwaka gwa 12 mugumu kale tozeo 12 paka 12 mu 15 muganda yange toyina kyogenda kujumirwa yeah. Eje emyaka those 15 years between 2000 and 2015 actually in the music peak ya music ya generation ya four kunyuma njibalira ku battle of champion yeah. Ya bebe kunu ne kasta yagwa beyond that tetuina yo nyonyo chintu chindi make bojoga eyo battle ngate wajiri mu allahumma ka so bana abana babiri be bajja ne basese tulanti one baina buli kadi balije balina if it's good music yeah, ba muyina actually nze walolo inatula obwe mpulize nyo music wa radio ne wizo ntuke sera nenzi kiliriza mu fate nti at a certain time mu in the spiritual realm katonda ateko kuba yali amanyinchi radio tagenda kuwangala botunu ya speed kwe yakolere ebintu ye yali amanyinchi tagenda in the spiritual realm bino bya ba moyo nti engeri je ya downloading a music okumujja mutwe oluyimba lwa babaana lwafulumanga ku mmande wabanga tonna luteeka mutwe dukwata ku lwokusatu ng'owulirayo olulala era ennyimba zaabwe okujjako bali ababeera nabo munda ennyennyennyo webasobola okugamba nti luno lwe ludda ku luno luno lwe ludda ku luno naye balina ekiseera baafulumiza music nga tosobola kumanya olupya lwe luliwa yes. Olukadde lwe luliwa ebiseera byebafulumizaamu bread and butter kati ennyimba eziddaawo zonna tosana kumanya luliwa lwasooka yo luliwa tomanya what made a hit what didn't make a hit so baina music yeah. Eyo kadi number 1 nti bali abasatu music va kubino olokoso abasajja music bamuyina kati ne tugenda kukirala baina beef music away from good music beef music music abatwaliriza mu kidongo eh oyo wentalo bamuyina kubaka ti nalabye boda kati beyond radio and wizo otunino nyimba abantu abazze n'obutalotalo bwe tuyina eno n'oliriza obuyimba obulwana nga tebuyina lirikisi nalabye yabaddani agwe badde bakuba yabadde gravity
yanga muro yafulumiza zexi na afulumia muwena abantu ka batano bafulumia luimba lwa lwatalo nenga temuli mulimba lugenda sikalaonga luwo omuntu naye gwe natula ke kisera kimu nga bakubya oluyimba baluyita dogolyo tuni netula nengamba banangi Last hour fach koza atya nga as that adda gwe tuni ya dogo yali amanyi ne bali bebe yali nani ne tafu banange tuba tuliyawo nga bale sematiansi butiyamba nga kama ochewereza ekizungirizi nga bale sematiansi butiyamba lining egamba olaba ne kitabani kya gundi chansomera lulinti esadali dogo lyone ngamba fumita baby kati waba ngoli yawo Onunagamba kasepichi. Kakati ba radio ba muyina nti away from kumanya nti bakuba gundi nga you can put on that song as a garment. Yeah. Echip making a beef song okubera popular. If someone, if the audience can put it on. Singa nino utao ne Dora. Nga nsobolo mudi imbira matiansi butiampa yenna na muambala yenna na mkubanente kawali. Edacho vola ba. Wano echata wanyi. Nobola ba Bobby Wine. Osasira bayino mukirizo okuddamu okuyimba ku stage mosoro mugamba toyimba toyimba ekintu kyonna ekikona government enagambe yasigenda kukiyimba nti ekikona government kyekiriwa nomugamba toyimba toyimba kasukali toyimba freedom rimba kya olala toyimba ezo nozi mugana nagamba yese mukama wange sijja kuyimba lukona government nakirira nakutandikira ku mazima wangu okimanyi muna at some point abantu baga musaje nuno ye planning a debut okwesimba afu nga tetumanyi because when you sit back and listen to that music one of the dances is inaje zali ziranga majja gachagulanyi tunulira akayimba akalinga the song that is really sensitizing us obuchafu what's the title is what the interview of buyonjo bali buyonjo the guy was omuyayo weri mugeta tula deria atalooleza abantu nti muyina okubeera abayonjo. What is his motive? Aina tukubabimba biri simanya nyama musima gundi munyama but if he could sit there olabira danga ina lai olugendo lwe yali aluka Bobby Wine yali atekera majja gachagulanyi. Thank you. So enyimba ezo twazambala ne mwana yatujogere banga dene natukuba bati come think of it kativu akubwa buyonjo nakuzako maziba wamvu nakuyita kyalenga ne olimba kyalenga it's a police like boru ya bo gwa soko dulira bo bati love song ne bo gena ndo tani ko kudai ku deciphering abote oli ano gama nti yalukuba munkukao naga ne bo lete birole bya tiyagasi naga te nyimbye we byobufuzi nze che nyimbye na nyimbira mukazi era ne video eraga sorry la iniyo neraga ya mukwa kati ngovudde weyo ne tugende wa kamili ne yayine nyimba zengo solo okuzambala yes botanikira ku luyimba lo yatandikirako nga bamazo mukuba funtula kwa ba mukuba funtula funtula yo yali akona ku mutima omusajja yayima na agamba wefudde bossi nga ne nyumbo sulamu ya mukazi bambala bobanga gwe kamili namuguma mbirizi bibiri bambi biri kulese ngotuleka nogamba banage omusajja najja n'akayimba akazikiza actually olwo oluyimba lwa kamili lwe lwandaga nti kibano kye balwana nakyo akasajja akamunga kali ere n'abasajja babiri bali eri ne kajja neekolera maali aboogere aboogere buli muntu eyali tayagadde kamili ng'ogenze nefuntula you could sympathize with him ne tuvaawo n'ojja enyimba za kamili zonna eza beef you can put them on bodde eri ekiwaatule still the same story. Ontegera kati bano ne good wizo ne bajja ne nyimba okuvira ddala ku nyambula. Okugenda ku balita batya nyimba za zuwena. Ne tukirira zonna zonna nyimba zaabwe zaali za ntalu nenga you can you know bomala no if say it's a wedding no nyimba zuwena ogamba mukyalawo kube bali balina gwe basabula you know so eyo kadi baagirina tibalina good music ngabali balina beef music ngabali then bali bantalo physically kakati obanga ku mtu gwa kuvuma nga takuwe mudde bwana tuinawo bimwe mulo mulo kuchiwa
kutubane mususe na asajja imbo limba nga lusobolo nyuma oluuliriza mu nyumba na abana nenga luyina sobolwana lutalo ogisege ya kakati ababana entale ezebikonde ezebikonde kubanga echa making abali kati echa wula kasoze kafero ne basudde nti bobe ku benyimba tebagenda physical Bobby Wine bebe kuru kamili yonde you went physical kati ne good life ne gamba nafe physical tumusobola era wizo radio engomi yazikuba bwe kituukamu kubera violent he was laptop mu mazi MP teke uno yamusunye uno ngabali bwe bakola kakati echo chiba chamwa chaba watoka ability ntine wabata ina luyimba aisa jakuba ekikonde ojamuogerako kati yo point number 3 kibana ababiri abali mu level za good life lutalo ne Kenzo ezo teba ezo kadi teba zilina lutalo aina good music taina beef music tagenda physical Kenzo kati wetu yo nyola Kenzo ti obadde ati sochimbuziza nizo kati obadde ogambye lutalo aina good music tali taina beef era nyimba ze zilinga taina gwabatakinga abayimbira feno je tukolimira mu businesses za feno mukwano Kenzo aina chi. Kenzo aina luck. Wakuba kaimba. Aina. Olweza lwa mamero ya munaza mchoge nenu noga. Yes, na kaita o. Gode nuno yogeda noga mada ye. Didi kstezu weda. Yaga sevi gambo bisatu. Simanya simpa. Thako ya fulumiza kati ya wolo ma. Neru ita o. Actually ya inezo ka, aino mkisa gwe. Atambula na gwo. Balibi unababirina. Katiba nubaji ya bagaba na kopo gabanyi. Nti Kenzo. Ye kadi ye jaina mbula mbwese. Ye anoga. Aina chiba itamukisa. Oshitege? Now, kakati yewe nabiyo nabiyo abinia kwe kujani basese tulawaguru wali. Yensonga luachi, at a certain point, ensobi ya kole buwa nebakola battle between Bebe Kuru and Good Life. That was a mistake. However much they had good music, nay, you couldn't go in the battle with the baby. I don't want to hear now. I believe in life. While you nga toina kwa inga na muntu. Nga kwefu woli. Neba gamba sawazi nuti. Omwana asinga okola ku radio. Amazeke miyake wili na ya tamanyi kwefu. Toso agena na imu battle. Sobola. Na kwa kenyino sawa note noga. Mwana ka gai kakubako. Sobola ba. The moment wakene na kulai ni yemu na ye. You're the same level. Muba boboch era yensobi omusajja oyo we kachi watu najimu kwa leo walito jikiriza obokiriza obokiriza nti kati ndi kulevo yemu nabano abana bali bakamala we myako bajali musambu first of all obasing experience njakuza ngenda kuwa example abachala nobera mufumbo ne bao ne male myaka 10 nako ana yakawala no sala wombo kakubire simu muogere okavume simanya okalumbe je kakolera Obo kereve tinze bulungi n'okajjayo eri ku level yako era nako kagamba sawa chaze ne chuva mu motoka yacho ne chingire duka lyange baby tolwane n'obo bokachere posho yes kalekeyo je kali eyo ka spare tire kati the moment bebelo yakiriza okuyimirira ku stage yemu ne good life nti baba tolinga that was a mistake that was a negative Bali teba ina music boy. Music wabwe murungi. Ne they couldn't sustain 3 hours. Bali teba so wazi sustaininga. Negwe music we. Era actually, jezibu chetuwa ina wetuwa likubato ya Bebe ne Bobby. Bebe ya soka na akuba CD. Na akuba nyimba, ya ine nyimba nyingi. Yeah. Ontegede. Era omusajja yatuka na yomba. Na gamba, Go wanvu yoru imba rumunti ya liru wange, atu ya andu kolireche. Kakache yu ya li insomi. Na ye, kukula ganti bali baze. Balibwe ba, olibwe accepting na gama tutandikoru taro. So, eyo, they change, era. Epas ya jerezeko aganaga, wajira ye tweet. Epas, oba kukiriza no genda mu aganaga, oluchawa de tu genda mochi. Yeah. Nti musical, aganaga solo kubane nyimba nyinji. Nebo tuda ku, oluyimba nga lutu. Oluwolirizo, ya. Akasajja kali kayimba. Yes. Era yamugambya owangudde. Gadiri chalesewa aganaga. Waliwo bato gye bali baagala okutegeka. Bane waliwo abayombera byempandikira hafi. Neshi channel eno teyaga twagala nnyo kubeera bintu byantalo.
Ndalo za fetu zikolere eno. Ni ono. Yalira biza aga ne anaye. Epasi muno amlese kubikola. Waliwo bade eyo. Bali bajitegeka. Mujoga. Kakati. Ono. Asabe million zali 10 mwatano. Ono nga asabe million 10. Bambi msajja wat. Ono nga asaba kiremya. Promoter mukangenda zikuwe 10 mwatano. Nga kubira omwana nga mugamba genda mu library onsalire music wa kasajja ako ye no mondete. Kanakeno. Akasabye 10. Ngo musajja. Kanna masa kanaluwero. Ndetira music wo musajja we luwero yo soke mulire nga sinakiriza kwate 10 mwata. Mbunga ya wuli. Munna masaka sa music we luwero awulirize. Mbulira nze nja kwamba ndi confused wali akeri akeno kati nja udde. Ogena no kunta ba. Omusajja mbwe yawuliriza music wa kasajja. Yazimalayo. Yawuliriza ake nyimba 10. Nagamba au si kolo sijja kubaawo. Bambukinze. Byengendo kola inda kuba nyo busy for that. Manyize ni ndi so international. Overdose. Nkuba bato. Naka ndo badeji. Wale ndo ngawa geta kulemba. So najuliza. So au waguru au bali batuddewo ne basesetulawo n'abantu. So kala kita music bali bayina era okufa kwa radio kwatuzza nnyo emabega. Nti bali they inspired a lot of people. Bayina kuru good life yayina kuru. Ngerimu abayimbi va kukuruze tubimanyi kati sawa zino kutoba kyali kuru. Ne kuru yayina mu abayimbi good life yayina good life ngeyino no musajja wa Diamond Oscar bling bling nga bayina eteke gye bajja naye yamanyi they had Jeff Chiwa in the pocket. Jeff Chiwa yekka omuntu ali tulo kunyonyola Jeff Chiwa ne impact ye mu music industry yaffe. Aso kutulire sawezi 5 good hours. Amanyi buli kazanya akakolebwa mu industry. No, bwaba yasobola okukwata dansa Shiba n'amujja mu bwa dansa n'amufuula contender competitor. Jeff Chiwa is something else. Kati bwaba yakwata dansa kati bwe yakwata ku vocalist and writer ne bafuuka ekirala mu industry wa. So ebintu bya radio tebiggwa malojja ne finally gye biggwera tugamba nti character. Ye yenyini yayimba mu luyimba lwe bayita ability. Bane oyo mwana yali ayina kalamu. Oluyimba lwa ability oluwulira nti lwali lulwana. Omusajja w'ekiwatula akuba oluyimba baluyita katuni and babuni waluwulirako. Abavuma. Obusajja abugenda mu studio. Ate oli munne n'afaananira ddala babuni. Nikana nti kali kakatuni. N'olemererwa. Negwe. Akasajja nekagenda nekagamba, this is a good life. Cartoon and baboon introducing rubber daba. Nebachambala. Nebakubo oluyimba lwa ability. Ngalukubo omusajja ku mutima. Nesa wazino, you cannot look for an inspiration song. Not an oluyimba lwa ability. Ability. That radio was something else. Ne character wise, betubagamba nti byonanga bimaze okugwa. There is a time to reflect. No gamba nti kakati bino kino wanungenze ndi ku extreme. Nti wabeerawo yutani joyino kukuba. So radio is a legend. Bwe tugenda mu inspiration tuyina abayimbi ba radio wana bizi wano. Bonna bonna bwe tukusomera line up nti being a legend you need to reproduce yourself. Radio ye reproducing mu bayimbi bangi neyasembyeyo yono omusajja ali emulago. Yawone simanye bigere lusuku lwa seminti. That is a Moze radio extension. King Saha yenyini. Actually King Saha bwajja n'oluyimba baluyita Sigino. Buli eyawulira ng'oluyimba lwa Sigino ng'abuuza radio anaasigalawo omwana nga yazze. Era embirigo yali yamaanyi nyawo nga batandika. Kati King Saha ali awo tuyina basamasoja B2C yenyini. They are radio extension. So bakola ebintu bingi. We want to respect whatever he did. Tuyigire ku nsobi ze yakola. Ligase ye ejja kubeerawo nti 5 years later music wakyazannya nga tebataddeeko muntu kumusaba. 5 years later ennyimba ze ze yawandiikira abantu zikyali z'amaanyi. So lyrically Moze Radio was from another planet.
lirikale boda ino uliza liriksi zebe ya wandi ikira nila sehu unyanise nulebo ya tugambie nzida yu ni ngamba ntikadongo kamu ye music achiasi nzo kubo wa amanyi wansu wenjuba ntibwa writer bonabe tuina wanabarunji the best writers between one they are students of kadongo kamu good music agenda kuyambako okuteka mu sente entone nnyo mu music wo kubanga radio kale bateka mu sente to promote nesize zali anga weza amanyi sese gwachi pikanga atainawo bafulu myango luyimba kati radio ya kugena mara kola stunt kweyambula kukola byonna byotekeddwa kola kumekinga okukakasa abantu nti woli nti luyimba lwe nera lwafuluma ensi n'erwambala so kadongo kamu era nanyigidde nnyo abaana abazzeemu ennyimba za kadongo kamu kino nakyo tukiyiseewo kivumu ddiro kibadde kinnuma okumala ewiiki singa ssatu abaakoze ennyimba za kadongo kamu ne muzizza musimambu imwayise sima byonna bye mwakoze they are so fake so fake banantu baba wisente okuddamu zino ennyimba oba they choose that because muli mukyenda bamutu nga yadde asobola okukiraba nagaana edda bagenda waliwo ba producer bagenda ewa sale balina YouTube channel weri okwo YouTube nga bafuna sente nyingi nnyonyo ziri mu billions sente ezo bwe bazifuna nga bagamba bagenda kusasulako bannannyini nnyimba ezo babawe copyright then bekigendererwa kyabwe mbu bafune abayimbi abana abaliko baddemu ennyimba ezo baziwe face mbubaziwe face mbu abavubuka basobola okukola ki ozitegeera mbukakati zineza abantu baziteke ku YouTube channel yabwe mbu abantu basubscribe nge bazirabe sente zinava mu YouTube mbu bazigabane sikulwise yunga baba we sente nga bakubira sebata Dani Muguranga bakkiriza the latest I have is sebata bazemu nyimbe zonete bandamuwa ya besingi that is from sebata yenyi kubaye abadde agamba nina amabanja gali mu milioni nga 2.5 natunda music oyo mfune sente nsasula amabanja nete bannampa sente ka sente zete bannazimuwa ekyo kimu kati ne mugamba mwabadde mwagala kubayamba bedabule nete bannafuna sente mu butafuna sente ne nyimba zaabwe ne muzikwata mbadde enda kozesa ekigambo kyonna kyonna kyakosa kikosa kuba kyo kye bakoze ne muziko jobera ekisooka ensobi gye mwakoze ensobi nnamba emu oluyimba lwa tugeze oluyimba lwa abagagga bantumye olwa Dani Mugula it is a story oluyimba lwa Nalwewuba is a story gwe bw'olukwata n'olu editing olufule lwa dakiika ssatu emboozi efa era kyenamba emu nga sinagenda mu bidongo biki byonna emboozi yafudde kiringa kwata kankukanku okwata oluyimba lwa gundi lwa Bobi Wine bayita Mr. Money ne balukuwa ne bagamba lu editing lufuke lwa dakiika bbiri Mr. Money ayika dakiika nga ttaano naye akunyumiza story yo waliwo ne story ya haje yali story n'aginyumya kati gwe n'okwata ekyo ekitundu kya story n'okitemamu n'otuwamu eddakiika emu ayoke sensi we tugenda ginonya tujijjo ebule kati emboozi zaabuze emboozi bwe zaabuze oluyimba luba terunyuma kuffe abaziwulira nera ne bana abazi be mugamba nti you are pulling them to listen to that music nabo babula kuba emboozi ebula gwono owulira otya oluyimba lwa mulirwana olwa King Saha later 10 years from now or 20 nga waliwo aluzeemu nga emboozi tetuuka oli yannyonnyola mulirwana we bulungi nnyo ng'oli amulira muli mulirwa muli ogamba omusajja oluyimba olwo luyina ebigambo biyimbe ekirala ekibuzo kyembuuza nidi yabaddewo ey'okuddamu ennyimba ezo generation tezitegeera munnange nno kankubulireko oluyimba lwe bayita tonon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 ton
Boboya gado duddamu katika tugende kwa baba agamba nti ah tuweta agatuluddemu boboya gado duddamu kolanga misa chibo yakola mulimba ntongo toba ako choyongera muna chogatamu just elevate the instruments na kaimba kadana ka Juliana ka Juliana abana bazemu rema ya jam akolera Viola gwali yako nga tuzivuma atano version tuzagala njagala nyo ka Diana ne ntongo ne tukwata nze nino mtu gwe nabadde ngamba nti Afrigo amanyi geina omwa emwaka nga gumu ne kitundu ebiri gandugula baba booking abuli wanga at a certain percentage we can attribute that power ku luyimba lwa Wyke Bendo lwa yaddamu cho luyimba lwa Wyke Bendo lwo banga ina lwayamba nya Afrigo kusinga lwayamba Wyke Bendo buli muntu yaddamu na awulira Wyke Bendo nga ayimba obanga ina nayagala balumuyimbire ku mukolo te yakubira Wyke Bendo Oshifuna. Nti wali gamye nti Wyke Bendo lwamuwe emirimu mingi nyonyonyonyo. Lwawe emirimu mingi Afrigo. Compared ku lwawa Wyke Bendo lwaki. Nti yakolera ddala exactly. Bali baamugamba oluyimba lwaffe oluddamu ne tulwagala nga lufa soundinga bweruti. They put conditions. Era Wyke Bendo akugamba yakola versions nga bwaziweereza ngamba kati wanuchusa ano. Paka lwatu kabo. Era bw'oluwulira. Omuyimbi ngayagala okuddamu oluyimba. We appreciate, we attribute. Tuyina ebintu bingi tamanyi ku music. Fe ng'abalabi oba abawuliriza. Naye nga of course sigenda duyimba nga eri wamala bwe yaluyimba. Nga Sebata bwe yaluyimba. Lwandifulumye wa omuntu wa Ino Chusa. Lyrics, ndongo, visuals. Because before the visuals, tulina okuba nga tuluwulira. One, gwe okugamba nti gwe mama oyo zaala mwino kuba ne byemufaanaganya omwana alina okuba ne byafaanaganya ne maama we ekyo ne boolira gawa balina okuba akola ki balina ebyafaanaganya bwe biba tebirina ebyefaanagana alina okuba nga mu layini egyo era bagamba hafi oyo tafaanana maama we naye atafaanana maama we omuto walina okubaawo ekikula ki nze yennyini kakati gwe tokola luyimba nga luli totally opposite to the original ekyo kyekirina okusooka bw'oba otuddiddemu kuzuukusa luli otherwise osobola okukola nga abudumulaasi n'ogenda mu luyimba lw'abasudde gwe n'otaddamu luyimba lw'abasudde n'ojjayo bugirayini eyaŋŋenda kusiba faamu n'okwata bukwasi layini ya faamu n'ojja n'ogizimbe gwe n'okola oluyimba olulwo olupya ne bwoba onooluddamu kakasa nti osooka n'onoonya ekitiibwa kya luli kiri luddawa nti kiri mu mboozi n'osigaza emboozi y'omusajja nga bweri kyakubiri vocals tukukompeyalinga nti newankubadde kale twagala ekipya naye ziza bafana tayimba Dani Mugula Shiba tayimba Sanyu Harriet oba oli omukyala gwe bayita Nabigumira tamuyimba bwemba bamuselekitinga Juliana lwaki basobola okuneyiringa ennyimba za Fire Fire was all about vocals and instruments amanyi gebo gali. Gali muli lyrics, vocals and instruments. Kati bano ne bajja nga they are vocalists. Just the chechamu kozesa oluyimba lwa eri wamala ne luvaayo bulungi. Nti it was all about vocals. Negwe ozenga you are totally. Ziza bafana ne Dani Mugula. Omu ali mpigi, omulala ali Kuwait. Kakati omuntu ali Afghanistan. Goyagala okufaanana ali wano. So it was totally dead. Era banyini nyimba ezo balina okuba badda mu kisenge ne baga abannange. Ne Chris Evans n'addamu luno olwa Namuluuta. Waliwo nga nkola kyamuka, waliwo omwana oba omujjukira ng'adda mu nnyimba za maama we. Natunula bwe nti nga ndaba kati nze because eri picture enkadde sigirina oba obajjukira n'ogamba oyo yali muwala w'ani oba mukyala b'ani. Ani awo njijjukira musajja gundi. Fred Seremba yatera okuyimba ennyimba za taata we Christopher Sebadduka. Muwala akyawe yadda mu nnyimba za nnyina. Webali naye fuba okulaba nti olekawo ekitiibwa ky'oluyimba luli. Nti Justede twamuvunaana kudda mu luyimba kati bamukkiriza. Yes. Naye omubbi yanyumira essuuti. Anyuma bulungi nnyo n'atagijolonga ne tulumulekera ne tugamba. Ffe nga audience public kuba ffe court. Ne tugamba yadde kale omubbi yabye
ekiteteeyi kya hafi nekyamunyumidde anyumye bambi ratakijolonze just mu mugambe oluddamu akole ki asabi ne mulimu gwogamba omubbi emboka evuge so musasula abasajja abo kimu kyakubiri buli agenda okudda mu nyimba kati olina oluyimba baliyita ennimiro y'okubuganga ojja dduulira lwabasudde kati muge dwaddakiika kumpi 14 abuladina wamuwulira omumanyi bulungi kati nga bakuwa buladina nti muddemu ng'omusala ng'omuza ku ddakiika 4 kiki ky'ogenda okugyamu ekyokubiri bwe ziba zibalemye muzirekeewo waliwo kye bayita gw'okusanga olusozi we luli waliwo ennyimba ezimu nga they are mountains. Yes. A mountain will never come to you. It is you who will go to the mountain. Yes. Well, people, what people should know is nze bwe nalinga nkula ssebo nga ne TV ndaba East African Music World Zongo tugeza tunawakilisha ya nga byenda bebe byokka sina music gwabo bagaye bayimba mu 90s by Ashanti, the Jay-Z's, the Jarrells, Westegera. Nesebo mpola mpola ogenda ofitinga kati ye mamange yawulirizanga nnyo kafeero era sagwa muno naddangawo and I could sing along naye nyimba ezo zonna zindi wano nti wanduulira tirabye ddanga nalinduulidde ennyimba z'abagundi ezo ezasooka ezaba Ronald Mayinja igozi nga yakajja nga ye mukazi watuze yewuliriza lwasiibyewo naye kati ne kavuga nsobo I can sing along because and, yes and with time you go alaba kaimba faka kuba ku sitting room ka kwata you can dip on nazigala ne tali mboze tunyumiranga ya slogan aha ne wali kokusanga kutugeza tunawakilisha tugame tuliriza slogan come on just man I know you're so mambo nyabo nya yes, mama atutulugu sari ya gala we sanga ngogenze we kawe kango tus eri jogenda we twala yewe kanga tali nako go wali oli da filigo nge egenda masomero mbuno eyimbira abana ba masomero mbati yeta go kuchima ko kodi yense yento ya filige ina weri gwe bwokula go gisangawo gwe webulira no gamba ne kiryaddala webulira akango kuzeno ka neta go genola ku band music so that is a very good example somo ne mugenda ne mutula kakati ate level nova ku level yo kutula waliwo otukano tali ko kubera analyst noga ne mbundo atamanyi kuyimba ne waliwo emyaka yo wagenda nga ogenda yo bugenzi so waliwo ennyimba muzireke they are mountains ennyimba za Paulo Kafeero ennyimba za Basude they are mountains they will not come for you go for them ojja kutuuka butuusi kiseera gw'ogambe nti ebyaddala abasajja bayimba nga gwe wenyini oswala n'ogamba bawulira batyanga ndi mu anyinyinyinyi kati gravity boyi wange tajja kunyiga ennyimba ze ziyina gye zikuba ennyama erimu eggumba ayina olupya lwayina baluyita ejjenje mu kituli brand new ladies baluyita ejjenje mu kituli naye they are vulgar gravity manyo gyaziwolereza mbu nze nabadde ennyimba okusima ejjenje mu kituli era ne vidiyo ye eraga nga bali mu kusima ejjenje mu kituli naye ffenna tukimanyi those songs are vulgar omuntu gravity ye tagenda kujja kukakeduulira gwe ng'omuntu omukulu gwe wennyini gwe jjenje mu kituli lujja kutandika ogaye tekijja kusoboka olukendeeze lusobola okusasamalusasamaza era eyo ku tiktok gye luli lukuba n'ezo ennyimba za nabadde omanyi nze waliwo ennyimba ezibira ku tiktok ndwawo ziwuli waliwo ezo ennyimba siti ya denja kakati waliwo lwotula n'ogamba naye omanyi engeri gyendi munnamawulire kampa ennyimba zino obudde buno mpulire agamba ki era obeera waawo oluyimba ne luggwako nga oyagala mukubira omuga oluyimba dwo nduwulidde ne like what were you trying to communicate lutati ya denji aha then kizimbe ebeere nga you know zonna ezi nnyimba zibeera ku tiktok kyobula abayimbi ba tiktok tebalina ssente omanyi lwaki tebalina ssente gwe genda obanoonyeyo omubuuzi basembye mubuukingawa ennyimba zammwe zinyuma zisasamaza ku tiktok ne masimu naye tezikwasa muntu mu nsawo gwe genda olabe ssente abantu ze basasula ekikadde ku serena ekikadde bakisasula emitwalo 5 ku mitwalo 10 ate abantu ne bagenda ne bajjula so nsaba nga tumaliriza ensonga eyo mukama mpadde bulungi nnyo omukisa I would describe those songs as mountains. They will never come for you. Muzireke. Abavubuka be mwesibako mbutu zibayimbire mu bize bategeera. Bo benyini bazikola challenge ku TikTok.
waliwo oluyimba lwa Ssebattale bayita Ssebatta ne Harriet Ssanyure bayita Maama Mirembe. Waliwo yaluyimba ko mu version y'ekivubuka lusobole ku training ku TikTok. Maama Mirembe abasitamire mmere. Ngalira. Kati nze nalabanya abasitamire mmere era ku TikTok oko. Waliwo Maama Mirembe Ssebatta bamukwata lubona n'omukazi. Kati annyonnyola mukazi we nti mune mukazi wa. Inze wakeyo tompa Mirembe. Kati eno gyenzunga mba nnoonya Mirembe. Nasanga eno kyana kiwala nga kifumbye ekirenge. Nali nkiganye ekiwala ne kinneesibako. Ninga kale kandyeyo gumu. Maama. Ng'ekirenge kiriya. Ekirenge ngeze kukiddingana. Gumaije party awe nkuyimbidde wawemula. Ne wasabike bulungi. So, enyimba z'abasajja muzireke. Mufulumye enyimba zammwe, mukole enyimba zammwe. Muzesonyiwe. Yeah. Thank you. Muziteke koko kuchintiwa. Mukame icho chinti kude. Tuwa damu radio wiki ya tufuze pake yo kumanya we mwada munga webi. Mami bio. Kati wadi ya bako. Kati tetuli mu radio wiki. Buli muntu akola konsati ayagala akole yo radio. Akwa kaimbaka ready. Banange wali wazi imba n'ogamba basebo ne banyabo. N'oyagala ozukusa omuzimu gujji. Omugenzi ajja kukuba omuntu empi. Muzireke bobulyanga. Bori yanga chojia zituosa. Niviti. Muzireke, oba tu nyonyolele. Tochigeza chikaka. Chiyime mbubayo. Ayo gira. Ogambe. Banayi. Ngenda imbo rimba. Let us take a moment of silence. Hey, we shall respect that. Hey. Oba tu gambi de otu we disclaimant. Banange, nze nabanja. Ori imba lwale diyono lwa ilu nyumila. Temonji aji nga ngenda kuyimba byange. Mgena imba nganze nabanja. Ne waliwa ya galu okukakoyo okube evoko lya radio. Bane omuntu ajja kutukayo mu miro wati. Chwi. Radio ya imba ngebi ntu no usirikila wano gani bani. Kati omuntu ajja kuvaamu mu miro audience gubake. Ato sukate.